I started it. I run it. I roll it. Yeah. It's the twice award winning Nabanu Reality TV show in Uganda. Programs to my amakaje tulimoje tutandise banange mwebale kujja mwebale kunyuma banange mwebale munyumye nyo mwebale lavanda temujabya temwabya lavanda tuino okudda wano mwaka ogujja mbaniriza tulimo programs to my amaka I am Joanne Love I am lady ndabulijo yes njagala tutandike manyimulize binji Ono mzei maridadi, tusanyiso kula basebo, naba weleke deko tata, tulida walieri. Kuluwaba na fe, abata ala bachitundu chaso, oka let's break. Omwano woku vili, mulindeko, ate sinaviza muluganda. Consequently, it is practically proved that Mukasa John is the biological father of Nachiboneka Maria. Bwechitu ukakumwana Nachiboneka Maria miracle. Ebyo msai banafaba MBN Clinical Laboratories bazude ntino Mukasa John tata wa Nachiboneka. Omwana owokubiri mubiru Jehovah in the present case in all the 23 analyzed loci of the SGR systems tata gwe mu family eno olimu ozozenga awo tya nawe tukubuzeeko oli brother wono oba wono oli mwana tusanyisa okulaba A matching allele was detected between Mubiru Jehovah and Mukasa John. Therefore, Mukasa John can be considered as the biological father of Mubiru Jehovah, and by no means can he be excluded. Consequently, it is practically proved that Mukasa John is the biological father of Mubiru Jehovah. No mwana owokubiri gwe twakebera na ye wa muntu mbwe za Mukasa John obukala abekazo abana mubasigaza abana tebavuddeyo abo babiri owokusatu sinnamusoma tugende mpola nga mamba bwatera okugamba kakati omwana owokusatu tuwulirize abekazo tubeba kakamu twagala tulabe golo yanywa oba yagenda bweru namutabi namfuma fortunate in the present case in all the 21 analyzed loci of the SGR systems Wanji? Musoke mulinde ko twagala okwebaza abatadde sente mu lunaku olwaleero. Olunaku olwaleero lubadde terujja kusoboka nga BBS Telefina tekoze kimala. Banange management ya BBS Telefina, ba presenters ba BBS Telefina, the news department, production team, edit suit,
Banange buliomwa inachakoze mubibia selefaina okulaba ntona kuno rubawo. Thank you so very much. Tami images. Nkulam siza. Eh. Kakati njagala ko bazenyo banange management ya Lavanda. Banange omwami n'omukyala bwani kabatudde wa banange. Manya abantu abo tebagala nnyo kamera naye banditudde we mbalabira. Naye nga director w'ekifo kino, ba directors w'ekifo kino, omwami n'omukyala bwanika, thank you so much, mwe bale kwagala BS, mwe bale kwagala Joan Lule, Hana International School, Uganda, thank you so much, mwe bale kutwagala, mwabazadde abatannasalawo waje mutwala abaana, Hana ekyaliwo, n'enjagala nnyo, okwebaza. Essomero lya Landmark Junior School eriri wali ku lw'Entebbe bannange lyatuwadde bassale. Abazadde abali wano abaleese abaana era gye bujja ngenda muyita owa Landmark atubuulire bassale zammwe ababuulire nti ddala yazibawadde nange nzibakwase mbabuulire mutwala abaana okukola interview. Okumanya nga yabawadde full bassale open boarding section or day section. Mwebale kwagala BBS Selefaina na ye mwebale nyo kwesiga program stima ya maka. Aba Skills International Institute na baba atuwade bursary, full bursary, makumi ya tano. Eri abobo nabagala okusoma diploma in journalism, cosmetology, electrical engineering, ne courses endala nyingi nyo, byonna ngenda bagamba nti abaka program weyo muje ku BBS. So Monday, tetulabe, ente kateke yobwene tambula. Bana esibi ya kuzanya basu ribazi bawadde. Bwachitu kakumwana na mtebi na mfuma fortunate. It is practically proved that Mukasa John is the biological father of na mtebi na mfuma. Omukalabe kazo. Abana bonaba satu, bonaba mzei Mukasa John. Wanzi, soka abantu babuli lebo ulida. Banange, nsanyuse nyo kubalaba. Mwebale nyo kujo kubela wonga aba julizi, ngechi ntu chino chavika. Mbutufu, nze chenye nzo kuogela kati. Chenyinze okugamba kati omwami wange nti mukulisa olwokano lwe tubaddemu ate ne mwebaza nnyo olw'okunteebanga ggoolo buli kiseera. Naye mbeera mbagamba nti tuleketa ogenda abasajja abatali bammwe ebizibu bwe biti maama omukyalo oyo ayogerwako namunoonyezza. Maama jangu ono madina nyawe sinakuyita genda otuule wali eri ebyomusayi bwe tebinatu. Maama mukyalo oyo ayogerwako namunoonyezza kuba ensonga zaabwe basooka ne bazimbulira nga tetunajja ku kamera. Kati njagala atubuulire ebituufu ono byamwogerako. Bwe kiba kyekyo tuyinza kubanga program sitima ya maka bino byekola kutabaganya abantu na kulaba nti emirembe gibaawo. Kati nyabo gwe tekikubira wano ne weeyambula. Maama ono maama mukulu naye abaana bano abaana bannaye muve ku bashugadadi. Bashugadadi abo bemulaba balina bakazi baabwe ate bawangadde nabo babonyebonye nabo. Kakati omwana afaanana bw'ati weewaniko otya ku mwami ow'omukadde ng'ono? Maama jangu yitira wano. Gwe n'obeera maama nga wenkana bw'oti nga mujja woyooli naye bannanga abaami nabwe mutubalemu ku magezi. Wanji? Abakazi bafa ssente? Maama omwana ono yajja akaaba. Amaziga gamuyitamu mpaka kati omwana ono agamba alina olumba olumukuba ne yeeyambula. N'abimbulira byonna eyo gye mutambulira nze sibeerayo. Maama kitu omwana ono byayogera ddala bituufu? Ebyo biwampitidde. Senga nategedde nti byompitidde sandise wano. Maama tugende mpola tubeere bakkakkamu.
tunulira amaziga g'omwana ono gakaaba wano mupulogulaamu sitima y'amaka abantu bajja nga balina obusungu bungi naye obusungu obwo tugezaako okulaba engeri gye tubukwasaganya maama kituufu omwana ono ekisookera ddala yayitako ewa taata okusinziira kukumanyako yayitayo maama wamanya otya era ng'ekkumi bwe litakyawo omu ye maama bambulyako naye namwesonyiwa situkangako na mumaaso ge wadde okumunenye wadde okumusooza wadde okumugambako ekigambo kati obonereza waaki kituufu bwagambye maama agamba nti n'olumba olumukuba mbu naye gye yatambulira eyo muba mugamba ggwe alimba yeekaabya bwekaabyo ino mujozi onzikiriza muyimirirako mwebayi mu ngeri yonna kazi omwana ono gwempita ng'omwana nga ayinza ty okwegeza mu ngatto yange maama seneza tube bakakamu ono kwita mwana wange ye maama era ne maama we nga tuli bamukwano nnyo maama wano yali mukwano gwo mukwano gwange ate omwana gwe muzaala ne mulinya eryato lyerimu yavudde ngamba nti yeegeza mu ngatto zange omwana yeegeza atya mu ngatto za nnyina maama kati embeera eriwo gwojogerako ki wangi yatukangako newange wadde okubiŋŋamba mbiwulirira wano maama omwana ono yajja naŋŋamba nze ne wenakubira essimu nensikunyonyola wabula ne nkuyita wano nga kuba nti mbabikubulira tewandize maama ono namukubira essimu ne muyita wano teyamanya lwaki muyita naye yagenza okulaba ng'aluguddemu n'agamba kale kansigalirewo ddala maama omwana agamba nti nno asaba musonyi naye ki ekyabaawo simubuuzangako era simusoozanga nako kakati enyabo mwatandika mutya sokoleka mwatandika mutya neri kati ono mwayagala mwami wooli tuba tugamba boyfriend tuba tukiyita tutya kati gwe ne boyfriend wo mwatandika mutya yanimbalimbanga nampa obusente naŋŋamba nkwagala yaŋŋambanga nenkwagala ŋŋenda kukuwasa nga naye okimanyi nti alina maama oli nali nkimanyi kati nawe nokkiriza obeere enamba bbiri ye kati abalenzi ab'emyaka gyo baali baweddeyo bwenali njagala wali oyagala muzeeyi akuzaala aha kakati maama ali wano saagala tumale budde ki kyoyagala maama akukolera okakasa wamwesonyiwa ye ebimba ebinkuba namwesonyiwa maama omwana agamba tino taata yamuvaako sokolire maama taata mukyali mwenna yambuzaabuza nga yambulako ebbanga nga simanyira gyali bwewanoonyereza nengende wa maama weyo nemubuuza ti nanziri nga sikyamulaba ko ye nti yagenda ku kyeyo yagenda kukola oba gye yagenda okukola eyo nga simanyi gye yagenda kukola maama omwana kakati njagala nga tuwunzika maama omwana agamba nti no oba olina kye wamukola musonyi we maama omwana olina kye wamukola omusonyi we waano ne katonda akuwa omukisa nze nga nze nze nange nebintu ebyantuukako nange nagenda bugenzi wa muntu nzijjako bine mbadde simanyi nti nebyo kati gwe maama mbadde nze siina kye nali mukoze mu bintu ebyenjawulo natuuza maama oyo nemubuuza ebintu bingi nnyo maama nambuulira ebintu ebimu tetugenda kubiyitamu wano olwakadde naye olw'amaziga g'omwana ono neŋŋamba kajje maama oli agamba mbu naye yayina ebimuluma abaana bano baana bato naye simanyi oba bituufu naye mbu ennaku zino abaana bato nabo beeyingiza nnyo mu byamalogo gwanji bwe kiri nga mwogera muggumiza wangi kaakati oyo maama oyo naŋŋamba ebintu lwakuba wano yeewoomereza alemye okubyogera njagala kkubira oyo sigenda bba wannamba mwagala nnyo okuloga bannammwe naye njagala kakasa ddala yakimukola katukubeyo essimu nkulamusiza ssebo ssebo wano waliwo omukyala
Omuchara wa mwita Nasozi Joyce. Nasozi Joyce. Sebo bituku omuchara ono ya jake uonga alina echiru wate no mchimu yamba no mchimu uonya. Nasozi Joyce omumanyi. Omumanyi. Sebo tata. Olivu telefumu program stima ya maka. Omwana yajja akaba wano omukyala bamuyita Nanziri. Nasozi mu kafubo ke nalimu naye n'angamba nti nno yatambula n'ajja eyo ewuwo. Gwe akola Nanziri by'ayitamu. Mukyala Joyce yangamba yegwe. Nanziri byayitamu ono mujja wa Joyce obiina ko ky'obimanyiiko. Kikyo wakola Nanziri. Omuntu wajja wange kyasaba mukulu mu kyenkola. Kati ono yasaba ki okola Nanziri? Nze joanula okuva mu BBS Telefina program sima ya maka. Omanyi. Sebo inacho wakola Nanziri oba nedda? Nanziri wali. Yes, sir. Ewuwo mu ofiisi ludda wazima n'esingira gye sategeera. Ewuwo ludda wa? Wanji? Kitende munene. Kasita Nanziri awulidde nze sigenda kujja nabo naye Nanziri yanajja. Mama, omwana musonyiwe bw'abanga yeetonze. Bannanga omuntu bw'asobya ne yeetonda tebamusonyiwa. Bamusonyiwe. Wanji? Nanziri yayambala engatto za mukadde nammwe temwategedde? Ono mwana mutonyi okwambala engatto za mukadde. Aba kunsonyiwa mama. Bansonyiwe. Tuli byogerere ekitende. Sasi wano. Biweddeyo byoyogamba mama. Mama agambye bali byogerereyo ekitende naye mbasaba bwe muvanga ekitende. Mukomangawo mu sitima y'amaka kubanga ebintu bino sigenda bisijja genda kitende. Ngendeyo. Ne wanji? Ngendeyo. Bwenkomawo mbabuulire. Munadda nga mbayise. Maama wano kubabantu bonna bonna abazze wano nze mbadde nsaba kula program sitima y'amaka. Kubabaawo kyonna kyonna ekikyamu ekyagenda maaso. Omwana okole ki? Musonyiwe. Omwana omusonyiwe. Waliwo oli omwana eyayimbye akayimba oli kalo nantongo. Bano abasajja byansi byakuleka omuntu omusonyiwa. Tewali buzibu. Gwanji? Tewali buzibu. Maama abantu babuulire nti omwana ono omusonyiwa. Nja kumusonyiwa nga tumaze okutuuka ekitende. Nze sirina kye nakola, nze nagenda kwetaasa nange binnuma. Naye saamanya nti oba bikomyewo gyali, tatuukangako na wange, taŋŋambangako na kigambo, simusoozangako. Naye neewuunyiza nnyo okumpita wano. Era senga nategedde nti gwe ompitira ono sandize. Maama teyandize singa yategedde mbuno bamuyitira ono. Kale bwe banaava ekitende nga beesonyiye, tujja kudda tuti mulekerawo okunoonya ennamba nze okunoga abantu sijja gibawa. Tugende mu nsonga endala.
tata umwana aliwa bambi bambi tata jangu umwana ono kati kundiye ni ee yaba ntuwaba kulu abana angabazeze miaka kumina munana sifa yo bale taku stage tata nsabo jeno umwana tata ona jagwe mula vopyo yega no umwana we okuvalo ya tonya mulubuto paka lewa muzala na kula na tamusomesa na musomesa paka lewa ze mprogram stima ya maka emiaka kumina munana ono yega no mwana we na gana no musomesa Edith madina lo yaja mprogram stima ya maka biyali bicha soko lije ya kuwa mina mkoti ndesu javu echit mwa mcha royo na muku wana nga ina wako la kuoteza nga ina Yesu za katinga womanye byekivubuka nali ntambuddeko lumwe kiro komo kiro sawa nga munana ningamba kangende ko omwagalwa wa ninge nga simukubidde simu nentukayo nenkonkona nakonkona emirundi nga esatu nga taggulawo nemugambo batonzigulire mbulira ngende ekyalinga okuggulawo mwafuutukamu omwami n'adduka omwami bwadduka nayisigala nyimiridde ku mulyango ne mugamba timbadde nkwagala nnyo naye okuva n'olwaleero kukyendabye ekitegeeza ebbanga limmala nga sijja wano waliwo abalala abakola ki walina omukyala omulala era ono wamukwana akimanyi wali omubuulidde ntiwaliyo yali akimanyi nina omukazi kati then oli bwadduka ne mugamba nti manyi lavu yange naawe ekomyewa waliyo kitegeeza oba just bwali nga nkitegeeza nga nkitegeeza kye nalabako nali nkitegeeza nenjawukana n'omukyalo oyo saayomba naye wadde ki wabula yanneegayirira weegayiriza nti mmusonyiwe omusajja abadde mu nju ng'amukooninga bukooninzi nannengezaako ne kondomu zaali awo wansi naŋŋamba nti yadde azze ne kondomu obusungu saayagala nnyo nakwetegereza okuva olwo nenjawukana n'omukazi oyo olunakizuula nti wenze mwaniriza sirina buzibu bwonna nze nja mwaniriza omwana mu famire yange wandyagadde abeerewo ebbanga lyonna wamusuulawo ate namusuula si nze namusuulawo bikolwa bya maama we bye byansuuza omwana ate nze singa omukyala yali yambuulirako ng'alina olubuto nti oba owaayi twayawuka naye nagenda n'olubuto nalibadde siina buzibu n'ekyo naye omuntu n'abeera n'olubuto myezi mwenda n'aleeta omwana wa myaka ebiri ozadde mwezi gumu myezi ebiri mwaka mulamba mwaka okutte n'ogwokubiri omuntu omutwalira nga nti nno oba omwana wo wuuyo oba yali akyakutya kantyako ki mukwawukana muleba omubuuza mukwawukana nze nayawukana naye bulungi sigambe oba namukubako olwi oba omuvuma oba okukola ki lwaki waleeta omusajja mu nyumba y'omusajja waleeta omusajja mu nyumba y'omusajja nyumba yali ya mukazi kubombya ne gwe wali osinga okwagala ono oba oli era yali ono kubanga yali gwe nali mbeera naye kati bweba yali ono oli waleeta waaki just yali nsobiye ate yali yaddakiika wanji yali nsobiye ate yali yaddakiika wanji ate yali yaddakiika bituufu oba kuwayiriza bituufu onaŋŋamye buno wamugamba n'omugamba ngaera nange wongamye mutekyali kyamaanyi buno omugamba alingizeeko n'obupiira bwali wali eri wansi bwaliwo wansi lwaki wakisalawo bwoti si bwe ntyo nze nange simanyi abula simanyi wangi yali alina gyalaga n'akyamirako ewuwo naye nga tekyali kyamaanyi wangi naye nga tekyali kyamaanyi lwaki wagana okusoma nadda nnyo mubibiina nga bankyusakyusa amasomero bwengende nakyusibwa ndooza amasomero gaali ataano nga buli lyeŋŋendamu banzize emabega banzize emabega neŋŋamba kambeewummulagwekikyewegomba okubeera munsi negomba nga nange nzibeeraawo nga nyina omulimu gwenkola mulimu ngaki ngatagala gwa welding nesinga okwagala naye nti olina okugenda n'obisomerera kati oli wiringi okuddayo okubisoma
Oba watandika nino kudayo nobiyiga omwana agambye nti mu bulamu bwayagala nnyo ebintu bya welding singa tukeberanga omusaayi omwana ono wuwo onoomuyambako otandika olugendo lwe because in life it's never too late ya kusobola nnyo Edachika yali echa. Edachika yali chi. Echo chiba cha amanyi. Si bigambo byange, bigambo bya Hajati. Hajati ono yaleta omusajja mu nyumba ye. Edachika nene yewe basera. Kakati oli yajja kyalange wono. Ngono Yesu zanga Yesu sulire njuye. Kati banna ya abami mu kino kibayigiriza ki. Bwobera no omukazi. Ngakwa musasulire nju. Bwoba onagenda yo kubesimu ebintu byokumalaga gwa mu nyumba gyota owning 100% kati oli bwe yagwayo yasanga ono n'omusajja red handed ono namugamba nedda naawe badde eddakikembweti ekyo tekikunyiiza nsonyiwa nga n'obupiira buli wali this woman is so bad n'agamba oli mbugujja ng'olingize bubuti nawali ebadde eddakiika egi olunaku olwaleero lwe lunaku mulindwa njagala ombuulira owulira otya kyonna ekinaava omusaayi njakyaniriza naye nja kusanyuka nnyo ng'omwana oyo wange in DNA pattern testing molecular biological techniques are used to analyze identify and relate highly conserved repetitive base sequences termed short tandem repeats within the DNA molecules of the people being tested. These STRs occur within a specific segment. Using PCR, 24 loci in the DNA of Mulindwa Baker were analyzed for the sameness when compared with those of Mulindwa Arafat. On every analyzed locus of the STR system, there are two alleles, one from the mother and the other from the father. In case of a paternity, Mulindwa Baker, the alleged father, and Mulindwa Arafat, the child must have a matching allele and thus number of STRs in every analyzed locus. When it comes to the 18-year-old Mulindwa Arafat, it is practically, obviously, why are you jumping? It is obviously impossible that Mulindwa Baker is the biological father. Mulindwa is the father. Mochiti kwa kumwana wa miaka 18, Mulindwa Baker si tata wa Mulindwa Arafat. Okay. Omwana ono talina gwogera angambye nkyajiwa nti obuuza kibuuzo naye kaakati ayagala nnyo okola welding naye tubadde tumanyi nti we tuzuula ng'oli ye taata we perhaps agenda mutwala asome welding e kati si ye taata akuze ne maama kitegeeza maama okuva buto abadde talina busobozi kusomesa mwana ono
paka kumiaka kumina munana oli na ya ki traumatized kwa manye mtu vio kuchanga basa jimyo vini umanga tevina firing back but once it fires back otani kwa kumanya antino ebintu games ze wazanya tezali ntu I'm pretty sure ya manyo msajyo ntu ayinzo kubanga itata omwana. But meanwhile, nga cha checking a list ye kubatata abo ani mutufu. Program stima ya make genda kutwala omwana ono asome. Chawulira chayagala ekimuli ku mutima ekinamwa satisfaction ogenda kusoma. Ogenda genda osome ebya welding. Oh, bambi. It's such a heartbreaking moment. Tumeleba kaka mubambi. Bambi mwebalinyo mwebali edala okuja. Mwebalinyo mwebali edala okulira omulanga gwaffe. Program stima ya maka Valentine's show. Oluwalero tetugenda kubanga tusukao. One thing I can assure you Arafat. Nchogenda genda msomero osome. Oja kufuke chochoya gala okubeda. Mtakalo kumalirizanga mfukamila wansi okubeba zaba nage. Mwebalinyo mwebali edala okuja.